Nga commenting ako katono of course Ali Mskin na tuwala viko video Ali Mskin trending mukayimba ka muganda wa fakari kagamba ntineba za Yesu yansumulula. So Ali Mskin decides okwanga te ya kayimba kongera mwe chirunge chiche chabade really not called for, chabade satanic techaba de chirunji nyo hira daladalo mtu yenango ya gala Ali Mskin. I believe this wasn't appropriate ni wangpade ya bada saga, we don't play with God. Zuida tuwa kulanga batu gama ntuzanyi sanga katonda. Ulimuntua mwagala, I love him so much. That's why I'm telling him the truth. Toina kuzanyira kukatonda. So, Paasita Bugembe, na hii avudeyo kubanga ate, abu ulidido mwano, nubaba chali batu ate fenatu sovia. Nange vien kula sivi ebitufu. So, ulimuntua sovia, bino biwade bigambo vya Paasita Bugembe towards Ali Mskin. Nebaza sitani ye yansumulula, oke nsumulula nze, lulu jegeire. Omulabe, ujaya yansiye, mubiziwe binji, yansumulula, nebaza sitani ye yansumulula. Ali Mskin, ndoza ensi emusonyiwe kuba, sikiwa nti yabadde akitegeeza nnyo, ndoza yabadde, ate okubanga okuyimba ekyayinza okuba yabadde, ali excited, nawe twayitawo, newankubadde tetwawa nate sitani. Ebirungi ebingi bimutuuseeko omulundi guki gumu afunye okuganja kungi kalira ne bwoba oyogera weegendereza kwa Ali Mskin alinga pasa eyokya ekikwatako ne bakoyisaamu eggaali birobye Katonda abimuwadde just mugamba nti sitaani talina kalungi, sitaani mubbi, sitaani musi, time eno nga olinga eryanda eryokya. Because he's mdabi kwa interviews, a very wise man, very humble, very favored. Yeah, na ye talent, Katonda amuisiza wa musi today. Teli ya liawe liza stani na wangu linsi. Nzendo, nendo uza anti, justi, sishwa anti ya dachi tegeza. Atene chokubili, never start mubawe opportunity to make mistakes. Though some mistakes are big. Nadango yu mwana mto. As to say, ebirungi aina bingi, so the excitement too. Na ye just mugamba nti egwanga lino nga Uganda, abantu abasinga bobokoze research, abawagizi bo. Ali Mskin ino manya nti abawagizi bo abasinga tebagala sitaani. Kati ekyo bw'otakirowooze, abasinga obungi bayinza okuba abamu balaba bakola efujjo, naye bwe badde eka bafukamira ne basaba. Kati oyinza okwefumita amafumu amanji ngoloza bastani abantu abasinga mu Uganda generally is a God fearing country, so akokoka iseo kastro kalabye ka ndeko bamusonyiwe naye abenga tali kiddira to understand wana Katonda kubanga bonage no muwana era kansubide kyadde kyalumu kyakomye abajja kukola bubi nnyo sitaani otukeki otu kugamba oyinza ofuka ekyokulaba bikamba nti bawana sitaani omaliriza abantu bajogambira bayamuviirako nolwana ne banne so tekanyumye tekanyumye yoga ayibene kulika ebiwonvu n'ebiko kama ebazibwe yawulire saala z'abaganda n'abana Uganda owangale okamuyimbire kayimba nti oli masomo jimusota, oli kabwe jungira bafe, oli mandaga menye mbazi, gega mwate negaji zao, ye maguru nyondo ye guru dene, yonantari nyamukatebe, pala wabutadi wa Musa, balongo toku wa mugongo, tinda vira unga mbuka, ngasunga jali vene, alimuluvili alamula, oli masomo jimusota, kawe jungira bafe. Mwagira kuna kama nyumweni. Ndimukega ila Katonda. Ndimusajja Muganda, ila njagala Buganda. Yene nyindo jula baseo. Wabu na achanga bako. Ndimuzukulu wakaira, nedira mbogonze, na bintu ya luyirevyo. Sawa sajja Kabaka, wawuruguma bwati mpologoma, nange ngankola. That is so amazing. Omusumba ndoza mumulabye omukwano mungi n'okwagala Obuganda. Ndoza naye feva kwajija omuntu buli woyagala ensibuko yo buli woyagala
abantu katonda beya endorsing from God katonda ye kana salao na gamba nti atuwadde bene febani twesimye dala dala nange nsanyuse tuine mbozi mpitirivu nyo wabula tuine Abdul Mulas tugende mu chikadde tugenda ku Maria Flow Masaka inakuzo mwezi genda kubera nga 5 Friday no tugenda kubera no muimbi Chance na Lubega tugenda kubera ne Abdul Mulas tugenda kubera nani ndekani omuyimbi Ivan ka agenda kubera yo abayimbi abenja ulobo nabo nabo badosu bwa mu industry oja kupanga to basanga wali ku Maria Flow tugenda bangate tukola kusimbiza bakama bafe mkulu Abdul Mulas tugenda mufunake dako mu studio ezona ko lwalero tuongere kupanga te tumanye bisinga huko tugende mu chikadde.